MC Gavin abadde nga talina buzibu bwonna nga MC mulungi nnyo era abadde akola ku Okba. MC Gavin yatuusibwako obuzibu ekiro ekyakasiza leero. MC Gavin ensonga ze zitegeddeko nga Omar Easy, ensonga zabadde ku muwala. In fact yabadde yabadde n'omuwala mu nju, omulala ate n'akola ki n'atuuka kati amukulwanyaganyaawo ng'oli ali kwagala kuba muwala munne ebiso byakuttemu MC Gavin. MC Gavin nganze nga Omar Easy abadde talina buzibu bonna nga MC Gavin mulungi nnyo, musajja wa kitiibwa nnyo era abadde MC ku mikolo ng'abeera nnyo ku mikolo era abasinga babadde bamumanyi ne ku TikTok okwo kwennyini. Musajja abadde alina sound etambula era nga abasajja bonna n'abakazi nga bamwagala nnyo MC Gavin. Banaye ekitalo nnyo ekya MC waffe nga Embale Entertainment tufiiriddwa nnyo empagi ennene MC Gavin. Poliisi etuyamba nga mikwano gye abikola ab'enganda batuyambe bamanye ekituufu kyetatuusa ku muganda waffe tufune obwenkanya bwa muganda waffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.